Welcome back to my YouTube channel. Muli mutya mukwano, it's the Kasuma Talk Show eranga mikwano. Leero nzize n'omulamwa bannange mbasaba mwezi ne we mubeera musobola buli lunaku. Mulekerawo okubeera nga mutya ekintu kye bayita okwezina kubanga kintu kikulu nnyo mu bulamu bw'omuntu. It is very, very healthy. Mubeera ng'oli mupya nkusaba obeere ng'osubscribing ku YouTube channel. Walaikingo, commentingo, sharinge, ugambe muno nti kasenga wafaka, kalonji, kasenga kafeke, baita kasuma, kaingidewe ya nebidi mpya. Kubango mpya mkwana begi to subscribe to the channel, turn on the bell icon for notification so that you can be notified whenever I upload something new. Kakati bambi waliwa mchale ya mpeleza message, na ngamba aina insonyi, tama nyinge jainza gamba mumu sadja weta, like, she's so afraid. Walwe mtu msajja byagala amukole mbulili naye nga tamanyigirija ayinza mutandika mumugamba nti mukwano saba kino kikyusemu bwe tuti mukwano saba kino kikyusemu bwe tuti ye muli agamba bwenna agamba omusajja ekintu kino taalowooze mu kirala bananga abakazi nsaba muwuliriza olwaleero obuliri buno obulaba obuliri buno kyekintu ekigenda okubeera nga kikuyambako okubeera ng'obufumbo bwo obukuuma nga buli smooth ngabuli lit wachitegera mkwano ngabuli on flick onfuna dia bubera ogwe ngwo mukazi ngo buli doine ebintu byagala omusajja akukole mu kisenge mugambe nti kino bwobo buli doyagala omusajja akukeba kuli abereko byakukola wansi yo mugambe nti mwami mpulira kino kyenjagala taina kyagenda kulowooza ate abasajja baganya abakazi abatula. So wobera ngo ine kintu kyo netu yagala ugamba omusajja akukole. Banange people should be open. Stop being shy. There's no need of being shy. Because you know what is going to happen. If you're shy, who is hurting in return? It is yourself. So tewerumya. Onfuna dia. Bwoba owulira olulimi lukuwomera wansi ng'omusajja alutaddeyo nga alutambulizaayo mugambe nti baby. Leero mpulira njagala onnuuneko kyogera akitegeerera ajja kwagalirayo nga bumuli talina byagenda kulowooza. It is just that if abakazi abasinga in most cases engeri situation engeri world engeri gye yamuvingamu ekintu ky'okwezina abasinga bakiraba nga taboo. It's not a taboo singa roofs zivaako mwandibadde mulaba how practically it is a taboo really. Ekintu ky'okwezina si kibi. Lekera okulowooza nti omwagala wange mugamba kino agenda kulowooza kino no. You wait, you just open your heart. Tell your husband this is what I want you to do on me. Nga tuli mbuliri. Okitegeera, olaba oba anakkiriza oba anaagaana, owulire ky'anaayogera, okitegeera, and be yourself, be open. Like mugamba, you people need to communicate. Kubanga akaboozi wabeeta nga tewaliwo communication, gwe kenyini nyini bigenda kutama. Okitegeera bw'omugamba mukwano we tubeera nga tuli mukwano mba mpulira njagala n'onkuba kuggala n'oluteekayo eri booti n'olukankanya bw'oba owulira kikunyumira always omusajja w'omugambe gumugera nga muli wano muli ku buliri omugambe naye mukwano mukwano ekintu ky'okubeera nga onnuunako wansi ebyo kinengedde kinkyamula saba okinkoleka akwonu kimugambe you just make your point. Ojagenda okulaba nga akyuse mpola akyuke mpola atandika okubeera ng'akola ki ng'ebintu abikwasaganya munda onfuna bwe luba luganongwa bula oyagala switi mugambe nti bebi mbadde nkusabaako olumu ne bwoba tutaddeyo omukira teekayo olugalo olutambulizeeyo mpola bwoti mpola kinengeje kinkyamulamu bwakuba munda ng'alina engeri omukira gy'akuteekamu gy'otagwagala mugambe nti bebi mbadde nkusaba oguteekeyo bw'oti mukwano nakasitayiro nabadde nina abasengaawo bendaba mukati waliwo basenga bangi buli kadde basenga bajja so mubeerawo nekyemwekwasa laba nnoono bw'obeera ng'olinawo sitayiro gy'oyagala omusajja akukole ne bw'obeera nga tolina ewagire nga just yazze mu birowoozo n'ogiimagininga gwe yongeza mugambe nasenga gwe nalabye simujjukira linnya wekitegeera kasi mujjukira linnya naye yalina akasitayiro ke yatulaze ke bakola mbadde nkusaba tukagezeeko kamulage omugambe yabadde akola bw'ati okitegeera kubanga gy'okoma okubeera ng'omusajja ono gw'osirika busirisi n'obeera nga tonyumirwa kozi waliwo n'abasajja nga tamanyi mukwano
ngate gwe ngo omukazi gwe ino kubera ngo okoze so bongo no sobola okubera ngo omusajja ono omuteeka mu fiction natandika okubera nga ebintu abiraba bulungi nnyo nga kugenda okumu exposing mweyo mweyensi okitegeera switch kozi waliwo n'abasajja abo abawasanga tazinangako ng'ebintu tabimanyi ng'agenda kukola ebintu nga tobitegeera kaakati gwojonakoma okubeera ng'osirika n'ogamba we naakola bino agenda lowooza natandisa okwenda webikole let him think what is going to think and most men abatagatagana na kulowooza ekyo you just do your thing bw'obeera ng'ekintu owuliro kyagala ng'owulira omusajja oyagala akikole gwe mugambe nti kino mukwano nsaba tukikole mpulira njagala tukyuse ku style bweti tubadde nnyo bwetu tubadde nnyo ku missionary nsaba tukyuseemukko nsaba kunzinako mbuzi mukwano nalibika summa ng'asomesaako engeri gye bazinako mu kinabyo nsaba tukigezeeko obeera omuntu omuvumbuzi omusajja ojagenda okulaba engeri tamanyi kuzina atandisa okubeera ng'akola ki ng'atandika okubeera ng'akunyumira omukyuse omugambe nnaku ennalaba ke bakolera mu ntebe njagala tukagezeeko bangamba beekolerako mu kiyungu obuntu mu butambule waliwo abasajja amu ng'ebintu tabimanyi ng'ate gwe bwona abataddemu maanyi ogenda kulaba nga life yammwe tebanyumira kati gwe ng'omukazi we njagala oteekereyo obudde oteekereyo obwongo muwulirize munyige bw'obeera ng'olina ky'oyagala omusajja akole mu kisenge don't be afraid to tell him kubanga kye kigenda okumuleetera naye muli okubeera nti afiiringa nti bambi omukazi wange naye anneetaaga in as much as I need her she also needs me okitegeera gwenkaga omukazi saayo time saayo obwongo teekawo obudde fikisinga ekisenge nga bwe kirina okubeera oteekemu obupafyumu obufumbo bugenda kunyumira ng'omusajja akuwa omukira n'oguwulira obufumbo bugenda kunyuma ng'omukazi gwolina ali active mu kisenge nga gajja kujja omukira agutuule katandika okubeera ng'ebintu abikola nga bwe birina okuba onfuna switi naye bw'onaabeera nga gwe olina ensonyi omusajja omukazi alina ensonyi mugenda kwebowa musajja ategwa kyojja okukola ojja tuuka ekiseera ngaowulira tokyabitegeera ebintu bikulumya okutegeera ogambeko ogendeko ebbali wona agenda ebbali bagenda kukola ebintu byotategeera ojja kumaliza amako galeseewo naye nga ti something that is easy to fix omukazi mukwano totya kugamba musajja kintu kyoyagala mbuliri nayagadde nnyo message yo neŋŋamba kambagambeko abantu bange bakasuma tokisho mukwano bw'obeerawo ne style gyagala omusajja akuzi ne mugambe nti mukwano njagala kiyo nakugamba omusajja omuwemulako nomugamba mukwano embolo yempoomera n'akimanya nti naawe ebyo bigambo osobola obyogera its not a taboo okubeera ng'oyogera ku bintu by'okwezina tekirimu buzibu kubanga tewali atakikola singa wali tewali babikola singa tetuliiwo naye ffenna tuliiwo because of kwezina so it is something that should be highly respected ekyo kye tulina okwogerako n'obwegendereza onfuna mukwano tewali kintu kigenda kumalamu maanyi nga kubeera ng'owulira banno banyumya nti bannange okwezina kunyuma bannange omwange yanzinye n'amala naye nga gwe byonna be bakunyumiza oli amatu go tobiwulirangako tobitegeera nga you're not even sure if these things exist kugamba naye gasammukagati amazingo oli akugamba ebamukubya akacyabali n'asammula nga gwe n'akacyabali tomanyi bwe bakakola nga tomanyina ngeri bintu ebyo gye babikolamu ne bibeera nga binyuma nga binyumira abantu okitegeera mukwano mbasaba bw'obeera ng'olina ekintu kyoyagala omusajja akukole don't never be afraid to do it naawe ng'omusajja bw'obeerayo n'ekintu nga oyagala omukazi akikole bananga always tell her mugambe mukwano nyumirwa nnyo ng'ogutuddeko gutuuleko agutuuleko abeere ng'akukola ekyo ekigenda okubeera nga kukikusanyusa kigenda okuleeta emirembe nfuna don't be shy cause waliwo n'abasajja abali shy nga tasobola gamba mukazi nti kino tasobola gamba mukazi tukyuseemu ku style eno bwet okitegeera n'abasajja be batya ekikabo kyo gye kiri nga they are shy they cannot say ne mukwano my brother don't be afraid if there is anything you need your woman to do tell her nti mukwano otubambulire njagala n'osikina omugambo osikina ekika kimu mpulira nakikoye genda kasuma akuyigiriza okusikina balina engeri basikinamu asobole okubeera ng'ayiga
jana akoma okubeera ng'ogenda mwekolekitinga ojagenda okulaba ng'omusajjawo eyali ayenda nga takyayenda lwaki ebintu mwabitereeza mwabyogerako marriage is all about communication okitegeera nakaboozi gye mukoma okubeera nga mucommunicatinga bulungi ebitatedde namubitereeza nga n'akoboozi bwe mukatereeza ddala akaboozi mujja kunyumirwa obufumbo kaakati mukwano eyambuuzizza ekibuuzo ekyo ng'ogambangambe omusajja wange byenjagala mbulire abinkole oba nedda analowooza kyaye kyagenda kulowooza bw'anaaba alina kyalowooza edda ajja kuba musiru nfuna you just do it bw'oba tosobola kwogera gweji just act just act bw'obeera nga mubadde mu missionary owulira tekunyumira nga mubaddewo bwengufi owulira tonyumirwa tandika kyusa mpolo tandika okubeera ng'ogagazi okyuse empolo ogawanike enkeera ojja omutubuleko okitegeera omuzineko otandika okubeera nga weekuba akacabalinga osobole okubeera ng'onyumirwa ebintu otherwise ogenda kubeera nga gwe weerumya wekka okitegeera subira mwina kye muyizeemu mikwano gweoyinza okugumira embeera eyo ey'obufumbo ng'omusajja walina byatatuukiriza bulungi nnyo what do you do sobola okumugamba obeera ng'olina kyomanyi ne mutereeza babiri oba osirika n'oguma ng'olowooza alina kyagenda okulowooza you can share with us nze baba nkugamba nekugamba nti kino tekiteredde tukyuseemu nosobola okubeera ng'okyuseemu mbaagalanyidda kubeera nga mbala mukana bakaddako mubeere bulungi mikwano bambi musubscribinga ku channel yaffe subscribe like share and comment I'll see in my next video mubeere bulungi wait up.